banange wewunya system ze gwange lya Kenya. Uhuru Muigai Kenyatta ayingide mu Nyayo Stadium kati amwaniriza ye deputy we William Ruto gwata wagira mu kaluru era bwe batakwatagana tebali makambugu but guno omukolo guba gasse obanchi kudiremo nti ebigenda maso kati mu Nyayo Stadium Uhuru Muigai Kenyatta because mwaira kuba protocol ngabwe nagamba kubazi kajja ku brokoli oranya bali bayina tuka mwaira kenti gundi bwatuka gundi tozunza gundi bwamaro kutuka gwatete wenyigao kati nekanya bwe kyabadde president we gwanga Uhuru Muigai Kenyatta mutabeni wa Jomo Kenyatta yasoka kubera president we gwanga lino bwayingide amwaniriza ye deputy we William Ruto bwe batali makambugu era gwatawagira kumusikiro bakumudira mu bigere yaze kumotoka namwaniriza nagenda namtuza era tudde kumulirana gwanga lya Kenya egwanga lenyogera ko teriri wala ye byange tebiweddeyo kunga abagoberera kati waliwo munywanyi wange nkugwa Franka ko Ndabe. Kandabe mfundikire necho Frank Warusimbi amaze miaka 15 ngasoma maulire ku NTV. Basibu ne banyabolu na kurajo yasomye gulirere eryasembye na kusomwezi zabadde Zavada abiri mu munana omwezi ogwokuna mwaka guno gwenyine. Franka Warusimbi basibu ne banyabo yegatta ku NTV Uganda mwaka gwa 12 mu mukaga as a news anchor oba musomi wa mawulire. Franka ono Warusimbi basibu ne banyabo kati gwe mubale yazaliwe nakusomwezi nga abiri mu mwenda Agosto mwaka gwa 1988 mugumu. Yazaliwe eri mu kidwaliro lebaita Kirembe Minus Gundi Hospital Kasese. Okusoma kwe yagenda ko ku Busega Preparatory Primary School tiyo kache nafunyeko ladha nagenda ne ku Uganda Matters Senior Secondary School Lubaga nakola Certificate of Education and Uganda Advanced Certificate of Education chitegeza O ne A level. Franka Warusimbi basobe ne banyabo aina bachelor's degree Bachelor of Arts in Mass Communication ku UCU Uganda Christian University basobe ne banyabo aina ne master's degree mu development studies okuva ku Uganda Matters University amaze bange eriwerako mu mawulire because nzijukira mwaka gwa 2009 ngali mwaka gwa gusemba ku university Uganda Christian University yatandiko contributing mu papara ra Sunday Vision oba magazine eyo ngawandika mukobu story katibo yamala okusoma kwe neye gata ku Daily Monitor mwaka gwa 2005 era ngo muandisi ra reporter from Daily Monitor ya crossing abu crossing mwaka gwa 2006 neye gata ku NTV Uganda okuva biri mukaga paka joli abalamu Franka Warusimbi abadde omu kubasomi ba mawulire botasobola kwegana na dala mawulire go Luganda paka nona ko lwalero buzo kiri so tekniko lwaki kiri tekniko bino biringa bya mupira sebo nti katimu kava ino mchokuna neka kuba kutte kisoka however tekitegeeza nti katimu akokuna kekasingoli amanyi nchikudiremo okusinzira ku kitongole kibata Global Fire Power kiraga nti gwanga lebata United States of America lyeri singa amanyi in terms of kibata military strength mumanya agebyo kulwana agirye mabega Russia ali mu kyokusatu China
tetumanyi Russia bwene vira mu lutalo runo obenebe kwata kya kumeka because bagikubidde kyenkana buli kimu bwe bagamba nti ebitundu 30% ezebyokulwanisa ebyeyatwala munda mu ggwanga lya Ukraine bikube tosobola kuddamu kuvuganya okujja Congo inayo byewasirikira. Example endala Rwanda yatukubira ekisangani netukubabu binyonyonyonyo sika nzo mukubakakasi kubata kakasanti Rwanda esobola okutukubanga tubadde tu so kati simanyi ansa jenkuwadde simanyi obo kitegedde nze nkuzemu bwentyo nti nokulwana kuno because mu lutalo okole ensobi emu musajja nakubawa binosanirawo no ddala. Kitongole kiraga America yesinga amanyi literally nti America ye yandi kubiye nokubera obubezi ne bakomanda ababi ekyo kikubya ne bagamba the commanders were not good nokoro obukoze ensobye emu mu lutalo ekuletero ekuvira ko obuzibu sokati gwe kitwale bwe kityo tine wankubadile simanyi katimani siti ye kurembe de mganda wange chigwezi maiko obagundi chimbugwe ndoza mani siti ye kurembe de tebo wano mu Premier League techitegeza anti team tesobola kuva mu cha musanvu neja nejituza ko mupira because ne mupira okole nsobyemo yazalibwa enakusomwezi nga 3 Oktoba mwaka gwa 2011 nchikudiremu Ottoman Empire bietuogera ko North Macedonia nafa mukenda mu mukaga makogara 19 mukaga August nakusomeza nga 10 na rumu ku myaka 8 mwena ebimu kubimujukibwako obalwaki paka kati abantu bacha bacha amwogerako the prediction is obo kutebereza kuyakolanga ne kujja ne kubawo mbuzanga kutebereza ki okutujja kukulaba kate kibuze kyo kubiri in fact mumbuza nyo ku mucyarono bavanga bavanga ne anja kubako byenkuletera ebimukwatako omucyarono mu bujjuvu ekibuze kisembeyo kibadde kya tamale mirundi kakati tamale mirundi watukolera katutike ebyobufuzi abera ne programu ku radio emu so kijja tuberera kizi because eri panelist but of course okimanyi burungi nti namukyazanga kubanga atuka tutambule naye ensonga wazihulidde era gena kubanga atumenyera menyera ngera omukuku na vuwabera mbuliza kuba na Uganda mbiba za nyine yole wakayimba akakuta abantu omubabire nakoze kayimba ki biazim muzeyi biazim akaruna de mayinja mugambe tbiyarwanyi sabiazim akayimba ako yakakuba yakava ekiboga banansi nga bamutamide mwe unyu mutwegwe mwana mugezi biyalona de mayinja biyazimu ebyakulwanya byazimu muzeyimu mugambe tebyamulwanya byazimu tebyamulwanya byazimu omanyi mugamba buli nabagamba gavumenti ya Uganda ekoze ensobi ensobi eki kanyama basebo ekiri mu Nyayo Stadium munda mu gwanga lya Kenya yali president we gwanga gobeta Mike Kibaki ndaba president we gwanga rebaita South Sudan Salva Kiir Mayardit ayingide huyo bamuleta mpola mpola president Salva Kiir huyo bamuleta mpola mpola yomu kuba presidenti betumazo kakasanti webali ngenda kuche chingira His Excellence Salva Kiir Mayardit owe gwangere South Sudan ayingi de okola chibaita paying his last respect
Galino mbu. Me I'm patient with the corrupt people, but Mwozi is impatient. He's going to deal with the corrupt. What else do you need, you people?